ensonga eno mwenye nafe ya tufako mjukire government ya Uganda ya muta kani ya mtubila vinji nyo mbwembada ntandika uguntade yo mtuo government Mutebile has gone with nothing ya genze taina chaina kati abadda babiachi tabadde na mwana tabadde na mchara kati sente za abadabba abadabba zaachi Museveni Nemozi namu mujagenda Anita Dumba from UK kwaniriza Chiza Matayo from UAE live and clear kwaniriza kaita andikira mpona mpona olwa lero ngira kugera ku bintu bingi nyo ebintu bingi nyo ewafa Uganda wana mu Uganda wosanga nga KCCA kera kumachia nesenda obuyumba bw'abatembeyi nego babantu abatembeyi kunguudo olina agenda kumutimbagano kwa Facebook naatekayo nti goba batembeyi kunguudo gusike. You can imagine Museveni yagamba nti omugana ngambi wano Adam agambye mbu only God and Museveni can take me out of this chair. Museveni Mariam Hajat, good afternoon guys. Yes, mbani saba sabani manyabu. Wale ya manyabu somnyo David Sekandi. Tugenda kuba kone bituogele bitukanya. Tugele kino, tugele chiri. Echirala, Mutebile, Afudde, Biba Deo Vinch. Weekend, ulolo wa Sunday. Chiba shereza, tugenda tufundiki the week. News round up. Kulu julido. Utegede. Bujingo, Pastor, Levrand, Alehaj, Imam Bujingo, ne Teddy Makura ne Makura isitedi ne Makura baba tutte mu koti ne balabikako ewo mulamuzi omusango lebagwegana Bujingo nga agamba nti tayanjula nga ko Teddy ne maya tayanjula nga ko Makura ne Makura naagamba Bujingo tamwanjula nga ko bananga enseno jitye duka ensijira beduka Teddy ne Makura ne Bujingo omusango bagweganyi Levrand, Bishop, Haj, Imamu Bujingo, umusango ya kwe gani? Inesiji labe duka. Nabanja, Prime Minister wa Uganda. Omuvubuka ya mkuteka video kalike mawarabi ya kadeka tambla kushucho media. Nga agamba, nti ya webi gambo bini pendeko. Atene nitewe na yagado muku bechibu. Urokuwa nga tiyabima nyira. Omuvubuka, umunimuguwa wedeo. Na yegoro za wanda maulire wane kabla geno kusila. Kada nolue songeyo, tuge na kukira kubintu minji nyo. Mulimu minji nyo, kesi siyo kubaba ntukungudo, bale mujukire, Muhammad Sejirinya, ne ala nisonya na bachi alimu komera, mujukire, Museveni, mumiaka jama ze kukulumbezi wa Uganda, agaba bugari. You can imagine. Bana Uganda kambabulive. Uganda ya kufuro wetu waze, murukumulu enda nkaga muwebili. Okuva mu lukumi na kaga mu ebiri kati gy'emyaka ataano mwena mu ebiri tugenda kweza emyaka nkaga I think myaka si nkaga ye myaka in fact gunongo nyine omwaka mugwo mwenda tugenda kweza emyaka nkaga tugenda kweza 60 myaka nkaga mwena kulaba nkaga mu ebiri nsanvu mu ebiri kumi kinana mu ebiri abiri kyenda mu ebiri asatu ana atano tukana kweze miaka atano emyaka eja atano Museveni yakafugirako emyaka mukitebereze mu Uganda yagisanga eine emyaka emeka kibaremu nkaga mu ebiri nsanvu mu ebiri kumi kinana mu ebiri abiri yagisanga eine emyaka abiri mwena kakati ku myaka abiri mwena Museveni yakafugira emyaka emeka emyaka asatu mukaga ku myaka asatu mu mukaga kitegeeza yagisanga ekyali bebi nga ekyali mvubuka ekyali mwana muto ku myaka gyaka manambu yinza Museveni kyasobodde okugaba bukyanga tandika kufuga abakulembeze ba Uganda abagabidde bugaali bumanyi ga kifuba tebuyina bomba tebuyina kantu konna essaawa zino wenjogerera Museveni yewera age ebina byemula bakola okugoba batembeyi okugoba abantu abatunda mobile money mu kibuga okugoba ababoda boda atusosonkereza
tuwe kalakase atutemuru kawuli sadida chayagalo kola yade tuchalemele duwa kuchikola tuchalemele duwa kutukiriza ebisobizo bye ayagala tuwe kalakase atutemuru kawuli sadida chetajia kola tuna option bili zoka banamu gala mpulizi tuna option bili katimuburamu zepsigaza okwe kalakasa okuja kumu seveni tukuwa troba chagulani senta mtu mteke muntebe ye oba okuwa temundo gena monsiko okumuye kera tefina uchilala kamba buli let me tell you famous fetu walo na roba chagulani senta mtu elea fetu ino kumuteka muntebe tefineja kumuteka mtu oye na propaganda gwemula ba ate propaganda kufe about 21st century nga roba chagulani senta mtu ye president wafe propaganda tachai sobra kutubja kumura mwa. Tema bali ya koi ni obechi nusu. Kubanga, echisoka, kambabuli. Fe, bana Uganda. Avalonda roba chakula nisentamu. Tuamolonda, ngatumanyi wajavude, wawari, na wajaraga. Museveni mumanyi wajava, mumanyi wawari, mumanyi chicharo sakati, mumanyi wajaraga. Tuwalondo omuntu kwe tumanyi. Wajavude. Tuwamulabanga chari mwana muto. Robert ya kulanyi sentamu. Nga mufubuka muto. Nga asoma kololo. Yava gomba. Naje kololo. Nave kololo. Na agende Makerere University. Chiba chitaba chigeza. Tumanyi wawava. Tumanyi wawari. Na wawalaga. Musonye muka tumanyi. Mumanyi wajalaga, mumanyi wavava, mumanyi wajwali. Esawa zino wenjogerera. Okulonda, okulonda, ewafe Uganda, okulonda mus president, president. Kuavudde ote kuchaliwo, era kambaburi basina Uganda, temulowoza nti no byakunonyereza. Bakimaladda kubanga Uganda, techafugwa government, efugwa bantu babulijjo, efugwa Museveni, mutabani we, ne mukyala waabwe, ne mukoddomi waabwe. Katiboba achisara woda, echichokulu na president, tekugenda kudamu kubera wo. Era Museveni, engelija, kuwa Museveni agenda kufa. Abadda ya gara kufa, era kambabuli. Akade konna konna, muinza nukulabanga Museveni,